bagalwa balungi mwe balo kubanga musokebera ko ka video kange akolwa lero mikwano ya fe jitulemia okola bitulina emirundi ejisinga tulema okola ebintu byetulina okukola olwokubanga mikwano gyaffe tulema betulina okukola olwokubanga tutiririra abantu bwenakola kino gundi anagamba atya bwenakola kino gundi anandaba atya ngate ebintu ebimu byetulina okukola bituwasani byebimu ku byandibadde esibuko lyessanyu lyaffe naye olwokubanga tutiririra mikwano gyaffe byegigenda okwogera tutiririra mikwano gyaffe byegigenda okukola tulema okukola ebintu ebituyamba ebintu ebyandituwadde essanyu ffe ngaffe nga tonnaba kulowooza mukwano gwo kikyagenda kulowooleza obulamu bwo obulowooleza ki emirundi egisinga twesiba ku bantu ne tugamba tukole ebintu abantu oba mikwano gyaffe gye byagala naye tolikola bintu byonna ne basigala nga bakwagala luli ky'olunaku lumu olikola akantu katono nnyo ne bakwerabira olikola akantu katono nnyo ne beerabira ebirungi byonna byobakoledde kyolina okumanya kiri kimu okuva ng'ozaalibwa paka w'oli waliwo abantu abazze mu bulamu bwo ne bagenda kitegeeza mu bulamu bwaffe si buli omu mutusaanidde okubeera naye okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero abantu abamu balina ebalina okutuusa oba mwolina otutuuka nabo olugendo lwabwe nabo ne lukoma n'otandika olugendo olupya oyinza okutya okukola ekintu ekikuwa essanyu ng'otidde mukwano gwo naye ng'agenda siba olugendo lwo oluddako so nga tonnaba tutunuulira mulala kyakulowooleza wandibadde osooka n'omanya obulamu bwo n'omanya biki by'oluubirirwa n'omanya biki by'ogenderera kubanga obulamu bwo mukulu ate teri ayinza kukola bulamu bwo okugyako gwe kennyini you can make your own life we are meant to be with people but some people have a stop in our lives they have a stop and we have to move on boli nabo kati sibe wali nabedda boli nabo kati sibe wasoma nabo so look at your life that matters webala ate okubanga okyali naffe ku channel eno weyongere okusubscribinga gwatannaba okusharinga buno obubaka bweba bukoledde n'okukomentinga wabaawo ekikunyiizizza oba ekikusanyusizza tubagala nnyo mubeere bulungi mwera.